Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Hi Rogers, can I ask you something? Shoot. What does corruption mean? Well, summarily, corruption is abuse of public power for personal gain or for the benefit of a group to which one owes allegiance. For example, when a public office is abused by an official accepting or soliciting a bribe. By the way, private people can be corrupt too, like bribing police officers to escape fines. Okay. So exactly how does that concern me? Well, do you pay taxes? I guess, yeah. What does that have to do with this? Everything. Because those taxes you pay are supposed to facilitate services you use, like water, electricity, roads construction, medicines in hospitals, name it. Okay, that is much bigger than I thought. But it can be stopped, right? Well, yes it can, although it may not be as easy as it sounds. And here is the reason why. Corruption roots are grounded in our country's social, political, economic, bureaucratic traditions and policies. So, what has kept it going this long? I mean, why don't we stop it? Well, the main reason why it has been here for so long is because institutions are weak, either as a result of poorly defined ethical standards of public service, weak administrative and financial systems, or ineffective watchdog agencies. What can we do to stop it? At a national level, we must focus on strengthening the independence and effectiveness of public institutions that fight corruption. At a personal level, we must commit to never giving a bribe. I promise I'll never give a bribe. Well, that's a great decision you have made. Me and you now have to spread this message to all our friends. If we all do our part, corruption will be no more. This message is brought to you by Alternative Digital. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Gaba masanyalaze gennyini nze Omumbejja Luwedde Lilian era nga nkwaniriza nnyo gwe ali atunize in atulaba mukadde kano webale nnyo omulimu gw'okola gwa maanyi nnyo olunaku lwakuna ennaku z'omwezi ziri 8 zokka era nga omwezi tuli mu gwa February omwaka 2024 kwaniriza nnyo gwatwekumiddeko atambudde naffe ne sabbiiti eno webale nnyo omulimu gw'okweze gwa ttendo. Sorry, tusiimye tusiimira ddala era tusiimidde ddala akadata keweefiiriza akaddeko waayo bambi tweyanziza nnyo tweyanze olunaku olwaleero nga bwe kutegeezeza lwakuna voltage tuba tuguse era nga tubeerawo wano buli lwakuna nga tukubaganya ebirowoozo ku nsonga ez'enjawulo zikwatagana ku byabufuzi byabukulembeze byankulaakulana n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo byonna tubyogerako. So olunaku olwaleero tugenda kuba nga tuyitaayita mu bimu ku ebyo ebikoze ate amawulire sabbiiti eno mbaddemu amawulire mangi nnyo naye nga tugenda kuba tuyitaayita mu kkolukwakwaayo tusobole okubanga ate naawe owulira abakulu bengenda okuba nabo mu studios bwe banaateesa oba kye banaaba boogera ku nsonga zino. Nga bwe nkutegeezezza tutambula ffenna okutuuka ku ssaawa 3 ez'ekiro ky'olunaku olwaleero. Ndi ne mwami Kasule Ismail ye yamaze dda okuba nga atwegattako. Mwami Otebe Robert Prince wa NRM naye ali mu kubajja. Mwami Mayanja naye bwetutu bwe tumusuubira okuba nga atwegattako mu maaso awo naye nga tebannatwegattako tugenda kuba tutambulira ddala butereevu ate tuyiteeyite mu nsonga ezo nga bwe ziri oba nga bwe zitambula. Tuli butereevu ku pages zaffe The Alternative Uganda ne Digital TV. So gwe ayina kyagala okwebuuza oba kyoteesa kyonna mu comment section teekayo endowoozayo nja kubanga nzisoma nga sho tetunaba kubanga tugiwunze. Kamwami Kasule kasooka alamuse kuba tulaba olwakadde nti olwedde kadde katambudde dda naye kasooka alamuse kuba tulaba sho tugitandikira olunaku olwaleero. Mwami Kasule akazidaalo kakuweereza. Sooka kwebaza Mukama Katonda
kyatuwadde obulamu era nga bubadde busobozi bweffe okubeera wano era kubanga bangi abandyetaaza oba okubeera wano oba okubanga nabo bakola bino bye tukola naye tebasobodde kulwawo obusobozi bwa Katonda oba amaanyi ga Katonda so tulina okumwebaza mbuffe tukyasobola okussa n'okubeerawo ate nga tulina amaanyi agasobola okuba nga tujja wano ne tubaako bye twogera oba oliawo tutwale eggwanga lyaffe mu maaso. Ndamusa nnyo njagala kubuuza ku bantu abatulaba aba followinga abali ku the alternative digital okusinziira yonna gye muli n'obudde bwe mulimu naddala abantu baffe okuva mu bitundu by'ebunyolo budde buno kizibu nnyo naddala mu Hoima abantu mostly the elites abali ku mikutu gino egya social media especially Facebook and YouTube and what okubanga batono nnyo bosanga nga tebategeera the alternative digital bagifollowinga nnyo naddala eno program the voltage era juzi nabadde nina benjogera nabo ne mbagamba waliwo ne program endala bagita snaptalk naye bagifollowinge kubaako emboozi nnungi juzi mwakyaza wano omusajja mukwano gwange Brian atwaira unstoppable na followinga nnyo program najagala so ne bagamba naye bagifollowinge kubanga kuliko bingi nnyo ebyokuyiga ku digital ku the alternative digital platform eno era twebaza abo ba management n'abo bonna abaddukanya gundi eno the alternative digital okubanga bakuumya omutindo kubanga si byangu era twagala okusaasira abantu wiiki eno mubaddemu accidents nyingi mu bitundu byewaffe eyo bangi batufuddeko mu accident era omanyi kati wabaddeko abantu nga bali mu wasiwasi eyo yakuza abaana ku masomero so pressure eyo ne stress eyo ndowooza ereetedde abantu okukozesa bubi ebidduka ne kukozesa bubi enguudo era twongera okusaba abantu bongere okwegendereza naddala abali mu kuvuga ebidduka kubanga enguudo si bo bokka abazikozesa ate tumanyi bulungi enguudo zaffe wano si ze ziri ennungi ennyombu z'osobola okuddukirawo speedi gy'oyagala kubanga juzi twali twogera n'omusajja ne mubuuza ratio at what ratio do you hear oba gundi kijowulira mbu accidents ezibadde mu Bungereza and enguudo zaffe wano ze tuyina ziri ku standard ya abafuzi baffe abamatwale ge balekawo balesanga mbu ezaffe wano because of potholes different things so wano accidents nyingi negligence ya amaanyi so twongera okusaba abantu babeere bulindaala bagezeeko okulaba nga baba bakozesa enguudo zino n'ebidduka ebyo bategeere mbu mulimu accidents nyingi so abantu mwenna mbatumidde abeehoyima mwongere okwejumbira the alternative digital oba oliawo gye platform egy'okubaleetera okuembracinga the digital world because ensi ekula speed nnyo because of this digital evolution egundi digital si kubanga egenze digital so abantu nabo tubasaba embracing because you see these days omuntu ne mudduuka tajja na sente ajala era ayagala merchant code flexpay chi so meaning that the world is gone digital otambula nga tulina wadde 10 naye no transacting a business just online so mwongere okufollowinga the alternative digital kituyambeko naffe okuembracing okubeera okutambula n'omutindo tweyanziza nnyo mwami Kasule webale nnyo kubanga otwegasseeko mwami Mayanja mu studio yamaze dda okubanga akkalira naye nga mwami Mayanja tanatulamusaako njagala ate okubalaga akatabo kano akayitibwa Cancer at My Bones, God Preserved My Spirit. Akatabo kano kawandiikibwa omukyala Lucia Orikiriza Bariho era nga koogera ku kansa engeri gye yali amuliddemu ebbere lye limu lyali lyakosebwa liver, spinal cord n'ebirala n'ebitundu ebirala byali byakosebwa kansa era nga yali ku stage 4 naye n'asobola okubanga survivinga so kopi ya mitwalo 6 gyokka ngenda kubanga mbawa enamba z'essimu ze musobola okubanga mukubako okufuna kopizi zammwe gwe ayagala kopi ey'akatabo kano kali ku mitwalo 6 gyokka omukyala Lucia mu katabo kano alambulula butya bwe yakizuula nti alina kansa naye nga atamuzuulidde ku stage embi ennyo stage ey'okuna so nanyonyola nabuta bwe yafuna obujjanjabi yabujjawa biki byakyakozesa budde buno oluvannyuma lw'okuba nti yasuuka oba yawonera ddala obulwadde buno obwa kansa osobola okuba nga weekwata akatabo kano kali ku mitwalo 6 gyokka ate otegeere biki ebikalimu omukyala
nga bwe nkugambye Lucia ye yakawandiika naye nga twamukyazizza olunaku lw'eggulo era nannyonnyola story yeggwe ate asobodde giraba osobola okusoma akatabo kano ate n'otegeera biki by'otaasobodde kubanga owulira mu sho oba ggwe eyalabye sho biki biwetaaga okubanga omanya ku bulamu bwe na butya bwe yasobola okusurviving oba butya bw'osobola okwewala obulwadde buno obwa kansa era bw'oba obufunye bujjanya biki bwetaaga okubanga ofuna. Mwami Mayanja kasooka tulamuseeko ate program tugisimbulirawo okweyongerayo. Abatugoberera ku voltage mbalamusizza n'embebaza emirimu nakuwalirako bonna abafunye okusoomozebwa kwa buli ngeri ngera bwensanyukirako bonna abafunye obuwanguzi obw'enjawulo. Nze Mayanja Robert muzzukulu wa mukajja nga nsanyusa okubeera wano. Okay. Tusanyusa nnyo okubanga otwegaseeko Mwami Mayanja tugenda kuba tutandikirawo butereevu. Weekend ebaddemu amawulire mangi nnyo naye nga tetunnagagenda deep obanga tetunnaba kwogera ku nsonga zino zonna abakulu boka batubuulire oba oli awo wiiki yaabwe etambudde etya. Ntandise nawe Mwami Kasule. Wiiki twagikomeekereza nga tuli mu Matikkire Makerere. Era njagala kwebaza n'okukongratulatinga bonna abasobola okutuuka ku ekyo n'okwongera okubagumya mbu eno gye balaze ensi yakwerwanako. Era nga Profesa Nawanga we yagamba tubasomesezza naye emirimu bwemuba temugifunye kubanga naye yakitegeera tegiriiyo tubasomesezza mugende mu creating egyammwe. So era abaana mugenda basanga mu zaakedi abo abalirako abalinako abazadde baabwe basobola kubaweereza ku capital nga bali mu zaakedi balina zibotiiki batunda amasimu beebo bagraduates baffe betulina kubanga betuli mu kufulumya ng'eggwanga. Weera abaana abazzeeyo ku ssomero eggulire ery'amaanyi naye bw'oba otunuulira kubanga nabadde njogera ne education office okuva mu Hoima City ng'agamba kyannakumbwa abaana aba UPE ebitundu 4 ku buli 100 tebanaba ku reporting naye ng'ebitundu 4 ku buli 100 tebanaba ku reporting UPE yabwerere naye ensonga bwe bagenze munda okulaba kiki ekyaganya abaana bano okujjawo esanga omulala uniform abalala tebasobodde kufuna the scholastic materials bitabo peni naki so nga kyannaku nnyo mbuno abantu they cannot even afford the basic as in books kuyambako omwana okulaba nga addayo books uniform n'ebirala. So ekyo kiba kikulaga mbu eggwanga lyaffe litandise okukola ki kubanga bwe tuba tulemereddwa ku kintu education era oba omanyi kubanga bino bye tugenda okutandika mbu after the year abaana 8,000 bagudde because naye nga tetumaze ku interrogatinga biki ebireetereza abaana abo okugwa because this is first term naye bw'oba otunuulira mu first term abaana mu bitundu 4 mu UPE schools USE tebanaba ku reportinga to school first week. Ate n'ekirala I think abantu wesanga there are many factors tojja kusuza abaana enjala waka enkya bakeere bagende ku ssomero so wesanga mbu abantu tebalina na mmere mu maka gaabwe ate kino togenda gamba mbu oba ki naye wabaddewo obulagajjavu both by government nga emirimu gye balina okukola tulina ba extension workers tulina biki bonna wabaddewo obulagajjavu nga bwe tuze tubagamba wano mbu institutions wano zonna ezisinga zaafa kubanga abantu bw'oba oyagala bakuuma nga balamu olina okubakuuma nga balina emmere olina okwenshuwaringa mbu abantu balina emmere kubanga abantu babeera n'emmere kyekintu ekisooka okukola ki okuba driving okukola ebintu ebirala. So abaana bazzeeyo ku ssomero era twagala okusaba abasomesa naddala the private schools basobole okubeera lenient kubanga banyina b'embeera gye bayitamu nziwa bananyina masomero ago omuzadde bw'aba asobodde okusasulawo ekitundu at least muleke ajje ng'akola ki atambulirawo naye n'abadde ndaba amasomero agamu nga bakugamba please if you cannot make 100% of the sente ezeetaagibwa please don't come. So embeera efaananganyi bwetyo ge mawulire agabaddemu amakulu era kyemmanyi ojja kutugamba this outfit eyabadde launched this week mu Kampala naye nze saagitaddeko birowoozo nnyo kubanga Mwami Museveni yatugamba mbu abantu bonna abo abali abayeetoolodde General Muhoozi they are self seekers
benoonyeza byabwe. So kati bwe nalabye group eyo ate oli president gye yayogerako ate nga be balaunchinga ate n'oyo gwe balaunchinga gwe bagamba mbuno mukulu w'ekisinde ate naye nga taliiwo. So to me I don't give such a group kubanga yagamba Mwami Museveni azze nga akola statements there, some people write a bunch of what those are pigs, those are what era nabano yabayita self seekers mu bigambo bwoba osobola obinawo nga producer wa bina sobola obitu playing. So a group like that nze sayagadde giteekako nnyo kinaye mmwe bannamawulire kyemmanyi mujja gamba lyeggulire ekkulu eriri mu gundi muno. Ate ekirala they registered a civic organization naye nga bagamba it's not a political organization naye nga wano tumanyi mbuno wano mu Uganda twabaningako civil society organizations nga tugamba ziri political. Ate abamuffe tuzze tugamba General Muhoozi tetulina buzibu yo gamba okweggwanyiza okwagala okubeera president w'eggwanga lino naye as long as avudde mu byambalo ebyo nakola ki najja nafuuka civilian na competing like any other person if at all there is that room for competition. So naye ebyo nga tebinaba kubaabwa ebityo so nze ekyo sijja kitwala ng'ekikulu naye okujjako ekirala ekibaddemu mu wiiki eno mutwala bamamemba ba parliament abavaayo nga bakimanyi mbuno okwambala ebyambalo by'amagye kuba kumenya amateeka era ne babyambala ne batambula era ekyayongera okugira abantu nga omwogezi w'amagye Brigadier Felix Kulaije bwe yavaayo n'agamba bano beetonze tubasonyiye naye abasirikale abaabawa ebyambalo ebyo bo tugenda bavunaana. So kugamba Uganda lyeggulire eribaddemu nga buli omu tabitegeera kubanga nga wano wakwata juzi abaana aba people power nga bambadde beret eziriko people power nup n'obakwata n'obakyajinga mu court martial kubanga bambadde ebintu ebyefaanaanyiriza ebyamagye naye bano bayambala uniform z'amagye nga ziriko n'ennamba. Kitegeera so nga tuzze tugamba waliwo obumenyi bw'amateeka tuzze tugamba abantu bayina waliwo illegal possession of firearms waliwo gun violence waliwo ebintu ebyo byonna naye ng'oli member wa parliament nga atamanyi bulungi mbuno kino ekintu kyenkola kikola ki not just because for her she knows that I belong to the NRM or I belong to this side teri asobola kuŋŋambako. So lyeggulire ndowooza eribaddemu ery'amaanyi era twongera okivumirira okulaga abantu kubanga I think it's high time bana Uganda kati tutegeere mbuno kati amateeka ga Uganda tubadde tubagamba mbu gakola selectively kubanga tojja kuŋŋamba Olivia Lutaya ali ekitalya kubanga wamulabanga ayambadde beret ow'emyaka 28 yaleka omwana we wa myaka 2 budde buno simanyi kati ali myaka 4 nga tawoze omutwala mu court martial ate nga civilian naye ono member wa parliament ategeera na kutegeera mbwe ensobi gyakoze so lyeggulire eribaddemu kibadde kya nnaku nnyo ndowooza wuuyo. So byebyo ate tetumanyi kye bagenda kutugamba kubanga kati already ekintu kiri very clear naye okugamba mbuno avuddeyo apology naye alina apology singa ongamba apology nga ogituteeredde mu lwatu ng'abantu bagiwulidde. I don't know she apologized to who because this is ekikyambalo ky'eggwanga ago magye g'eggwanga alina okuapologizinga eri ffe bannayuganda naye bw'oba tusinalaba apology bweti oba nga avuddeyo eri ku video oba awandiise then awo tujja kubanga tulaba waliwo ekizibwawo naye si ye yekka azaabikola twalaba Andrew Mwenda ne tulaba Frank Gashumba. So ate abo bennyini bwe tugamba abo be bali mu kakiriki kali ke tugamba akabadde kakola ki President Museveni ke yagamba mbuno those are self seekers abagezaako bakwita okongojja ono omwana mbuno kati ono ye mukulembeze waffe ono gwe twagala. So byebyo bibadde mu week. Okay, naye azizanye mwami Kasule ngenda kusala nzire wa mwami Mayanja naye nga sinagendayo mwami Otebe Kasokalamuse kubatulaba atuseemu kikeerezi naye Kasokalamuse kubatulaba sho tujongereyo mwami Otebe tusinza okulaba ku Museveni abatulaba Mayanja basimu ne bajja kuba mutugobera neto okutuuka leeti Mayanja otagala zijje ku show yangambe mulide ko nemulida kuya kukyafuse ngamba no waya abantu baziko neme fulisi mazima uyekera so chobora abantu sere jama Mayanja ko tuzasaba abatulaba yetonde kululu nokunyimiriza eri ate ngazirize yi waye kati n'ekyo nisasora kujja pali mundo zambya amasomero awo ngagaba disi tukutte muko
tuli mu kujaganya okulaba nti ebintu by'abaana byakoma ate oba oliawo nti ffe abamu ku abo abakola obulungi so nti abatuula abana batugoberera bulijjo okulaba nti tetwasobola kubeerawo wikiwedde naye kasita weetula olwaleero bali kutugoberera mu ngeri y'emu nzikiriza ndebazeeko ak'ensusu abatuule tubalina mu miitingi ekibuli nga tulina bye tutambuza mpolampola mama yajandese nadduka nandekere kwana wadde tukutwala ebuzira era tugenda ffene yayitawo buyisi so mbagaza she ennungi kandeta y'emyange twogere. Okay, mwami Otebe tusanyusa okuba ng'otwegasseko. Mwami Mayanja, mu bufunze amawulire ga wiiki eno. Mu bufunze byennyamiza. Mwami Kasule yayogedde ku nsonga z'ebyenjigiriza mu Uganda n'akuwa ango eyiye. Naye nze eggulire eryabadde eryekyama ennyo naye ng'ate lyansasamazizza nnyo ye confession ya General Yoweri Kaguta Museveni tinewankubadde nga Minister wa Education mukyala we ekitegeeza nti ne Matumbi Budde bwe baba bakyasula bombi asobola okubaako ebitonotono byamuyisizaamu ku butya ebyenjigiriza bwe bikwatiddwa naye atulagidde ddala nti tamanyi ki kigenda mu maaso mu nteekateeka y'ebyenjigiriza mu gavumenti ye ekyo kyankubye wala nnyo era nenzijukira engombo y'abaana bagamba mbu simanyi naye ani afuga wano kubanga president tamanyi sente mmeka ze bateeka mu ze bayita capitation grants eziyimirizaawo amasomero ga UPE yabala nti baweereza emitwalo 2 buli mwana kyankubye wala era neebuuza lino eggwanga ddala bannannyini lyo bwe baba bakwenyiga banyigira ku ki kubanga abantu basobola okwebeera omuntu osobola omutulugunya ku bintu byonna n'akugumiikiriza naye kasita kituuka ku mwana buli muntu atabuka General Yoweri Kaguta Museveni amaze okunaaba ebigere amazzi ganaabyemu ebigere gaweereza abaana baffe mbu byebyenjigiriza ekyo bwe kiba tekisobola kutunyiiza abaffe mwe munyiiga ddi ng'ebyenjigiriza byammwe omwaka omulamba omwana bamwononerako siringi singa 7,500 shiringi 7,500 omwaka omulamba oyo ow'ekika bwe kityo mu nsi eno egendera ku sipiidi anaavuganya n'ani ekyo bwe kiba tekisobola kubanyiiza Bannayuganda kati nange mba simanyi kiri banyiiza banyiiga mu kalulu akalulu nze ndabanga ekitono ku kino okay amawulire gawedde Mwami Mayanja nze ku lwange geego kubanga naga nti gakwennyamiza teri kinyiiza kusinga ekyo bwe nategedde nti the facts ne switching off ndi mu kukungubaga okay tweyanziza Mwami Mayanja. Mwami Otebe tonnasala okyali mu NRM enkadde oba oli mu kisinde ekipya mapiero kisinde ekipya kiruwa Patriotic League of Uganda ekisookera ddala nze ndi musajja wa NRM siri wa kisinde because neri twalabyeyo aba NRM vice chairman wa NRM Mike Eastern Mukula. Region nze saabaddeyo ndi wa NRM naye ogwo omukolo abagubaddemu buli omu alina endowooza ye era yina ensonga ki yagenzeeyo naye oluusi mu kifaananyi kinene oba ekigazi nga Mwami Kasule babadde ategeeza nti kigendeddemu okukola kyokutembeeta fasisano okubeera pulezidenti nze nnyinza okumuukanya olw'ensonga nti si omu ku babaddeyo mu mukolo ogwo era teyalabiddwako yadde
n'omuntu omu yasomye obubaka bwe era omukolo ogwo badde tebogera bya NRM bw'ogutunuulira ndowooza oli munnamawulire wakavali wali ayogeddeko nti NRM eteekateeka kino oba eteekateeka kiri pressure group yanjawulo ne political party era bali okugulayo gundi pressure group ya PLU tebakidde ku secretariat ekyaddondo so teyabadde bya NRM newankubadde nti buli omuntu asobola okuyitibwa ku mukolo nange mwami Kasule basobola okumpita ku NT nengendayo olwokuba Kasule mukwano gwange netekitegeeza nti nkoze eki nti mbadde ngenze mu NT basobola okumpita ku dduwa naye nga nze Robert tetegeeza nti nfuse musiraamu kuba nempita omusiraamu mukubatiza obanga emikolo gy'okubatiza tetegeeza nti Kasule afuse muki afuse musiraamu so oluusi emikolo gitugatta bannabyabufuzi bannaddiini n'abantu abalala bonna so omukolo tegwabadde gwa NRM so ekuddamu ekibuuzo nti nze nkyali wa NRM era tewandabye okuwala wonna nti nkyuse okyagumidde mu kibiina kyo nkyagumidde ate era nkyagumiddemu mpozi ekirala nga tuyalira mu byobufuzi oluvannyuma lw'okuwa Masaka esite balinga ababawadde entalo okulwanagana bokka na bokka ate nga balwanyira ebifo nti mu kifo ky'okwenyumiriza mu site bene byavayo nakangula ku ddoboozi nga bali bakiwusiza amaaso nga Masaka ate batandise okwekuba kyokka ekyewuunyisa munamasaka bonna beekuba bakala yemu oba oli bandyekwasa nti waliwo NRM atabula yawangula eggombolola oba gundi site tekuli beekuba bokka abamu nno bagamba kunga eyimira abamu bagamba kunga egende mu maaso so abantu bayinza okukibuusa amaaso naye kyetulina okumanya nti nupa okubeera gundi okubanga eyogerwako olwaleero n'okuba nti eri ekwata kyakubiri mu kuba n'ababaka bangi mu parliament bali ku leading gundi side of opposition nti ate ng'olaba nti Buganda ba Central mwe bajja amaanyi olwaleero we tuwulira gundi emigozobano ng'egyo nga giva Masaka abamu abagaliza ebyobufuzi bya Uganda ebirungi tuba tubateka okweraliikirira oba okwenyamira wakati mukulaba nga abakulembeze abali ku top kyate bakola ki beekuba kwawo otunula olutalo luli gundi wekitiibwa Mpuuga gundi meya omukyalo oyo ate nga ava asinga eno gundi chairman Wakunga chairman Nyanzi agamanya gonna genjogeddeko manene munuufu oba mu byobufuzi by'eggwanga lino otunulira ne gundi n'avaayo wekamanya kamonera Honorable Abedi Bwanika naye nga awanda muliro ate principal asirise kiba kitegeeza naye biboolera bibizo nga bimususeeko ng'alaba talina waagwa n'asigala ng'ali mu makati so egguli eri kyatrendinga tetumanyi bwe binaakola ki bwe binaggwira mu ngeri y'omu kyemmanyi ne gundi bamanja ntuza bateekateeka okukola ki okusulawo ekintu kyabwe ekyekatonga olw'ensonga nti ndowooza obudde bwabwe bunatera okugwayo ndowooza ogwokusatu okuba nga bava mu acting capacity babe nga tebakyaliwo ddala mu butongole ndowooza mu gwokusatu ogujjaawo FDC ebiwayo ebibiri bwe bigenda okukoma tusigaze FDC ekiwayi kimu bamanja kimanyi nti bali ku acting capacity era mu gwokusatu bakola ki ebintu bagenda bikasuka eri tesobola kwerabira mu gundi nga Africa nti twafiirwa omukulembeze ku sabbiiti eno zalwali lwa Sande omukulembeze wa Namibia naye atuva ku maaso nga myaka 82 abadde musajja ng'olaba nti agaza nnyo Africa tekimbe kibadde kimusumba ekyakokolo naye ng'olaba nti gwa mukolo gwa Africa wakira akola ki akwata akago n'akola ki n'asooba mpola n'agubeeramu so kirakyo kibadde gundi gule libaddewo wadde nga lyanyiike lya gundi lyanyiike yadde naye ng'olaba nti badde likola ki kyatrendinga era abadde deputy we bamulayiza ne kati ali mu mitambo gy'eggwanga n'okuteekateeka okukola ki amaziika g'omukulu so awamu n'ebirala byonna byonna nga tugenda okudisikasinga alisite ebibadde mu wiiki weewaawo neyanziza nnyo mwami Otebe ekibuuzo kino kankikuweereze mwe wamwe temunalinyisa bisale bya ssomero byakusoma twalinyisiza weewaawo nja kubanga ensonga eyo ngikomyawo akadde bukana bakatusobozeseza naye
tugenda kuba tutambula bwe tutyo mpolampola abakulu batutangalizaamu buli omu wiiki ye bwetambudde biki ebibadde mu wiiki oba biki byebalabye mu wiiki naye nga sinnaba kudda wa mwami Kasule kansooke nve wa mwami Otebe ndooza nga tujja mpolampola mwami Otebe ekisinde ekipya kitongozeddwa naye nga okusinga bwolaba percentage y'abakirimu bava mu NRM omuli n'ebimu ku bikonge kino olowooza tekireetedde NRM kugwa oluvannyuma lw'ebbanga lyemazeewo ekisookera ddala nga mbadde ga mu submission yange nti eno pressure group yeeyibudde bweyibuzi okuva mu MK yes ne bajja mu Patriotic League of Uganda okweyubula because kati balaga nti balina enteekateeka nnene n'ebbiri abiri mu mukaaga bamwetegekedde oba bamwetegekera ekisookera ddala nti NRM bwe tulina abantu bangi bwolabye awo tebawula na kwota yaba NRM bw'ogamba ebikonge mu NRM awosala ebyo kyayamani wa NRM mu ggwanga saamulabyewo salayo sekretary general n'abaddewo nga ba NRM bayinza okuba nga babadde emikwano gy'abatesitesi abadde ku mikolo ogwo tukimanyi ffe nati omukulu Mawanda era yegundi ekyayamani wa MK mawule si mapya era yabaddewo Captain Mike Mukula yegundi vice chairperson wa Eastern Region wa NRM teri kubuusabuusa Minister Aruna Kasolo teri kubuusabuusa bano bonna mikwano gy'aba MK leaders era tebaze mu ttuluba la NRM era ne mu kwogera tebagambye nti kati ffe tusaze mu NRM kati tuli mu liigi eno oba tuli mu pressure group eno nga ngambye nti mikolo gyonna so okuyita omuntu yenna nga tatunda ebyabufuzi byagwamu oba ebya ddiini era kyova olaba nti bannaddiini balina ekibiina mwe beggatira zabakiyita interreligious gundi council something nekino ekibiina oba mbuleeta abagundi bannaddiini bonna ne begatira omwo era beerondamu omu abakulembera mwaka ku mwaka so kino ekyabadde naggulu abayitiddwa era nabadde ntula ku bbaluwa ezibadde zinvitinga abantu kati nga nabadde ntunula Kampala bagiwadde sosi 75 naye nga bakuinvitinga ku kapasite ya NRM nga chairman w'Emakindi wa NRM mukulu Saini Lukyamuzi naye bamuyise nga chairperson wa NRM Emakindi aje ku mukolo ogwo so tebamuyise nga yavudde mu NRM nadda ku mukolo ogwo ne Captain Michael Mukula etuluba lyagiddemu tiyaze nti abakiikidde NRM mu Eastern yaze nga Captain Michael Mukula nga mukwano gw'abatesitesi bakabanda bamawanda so ekyo tekinayo tunakina kukisobola kudisturbinga NRM NRM eteekateeka service yagenda mu maaso era mu kana akadde tuteekateeka gundi kulonda kwa structures zaffe okubeera ddala wansi ku byalo paka ku district mu Gwokuna nga tuli mu nteekateeka ezo era kyoba olaba nti era we byawedde buli omu yazzeewe akole ebibye nga NRM erina okutambula Lilian n'abatugoberera n'atulaba olwaleero wetunula gundi Bobi Wine bw'ateekateeka okusaba n'ayita batandikano kiza Besigye baje mwegatteko owa FDC n'ayita owa Jema Najja mukulu Katerega n'ayita n'abalala kitegeeza nti abantu bavudde mu FDC bavudde mu FDC wabula abayitanga mikwano gyabwe oba oli awo bwe balina either cause emu mu byobufuzi oba ebigendererwa bimu birala so abayitwa ku mukolo ogwo bana NRM n'abatesitesi tewali kubuusabuusa ba NRM so bayise emikwano gyabwe aba NRM naye tokwabaddeko okukola kyokukyuka nti bwe tuleese gundi ese fulaga ese t-shirt nkoze ntya ati si bwe kyabadde kuba kino si kibiina kya byabufuzi nti bano bazze ne beerangirako ti ffe tukize eno nga bwe tulaba bulijjo mu wiiki eri yaggwa ndoza wiiki bbiri emabega nti NRM wano mu Makindi bagundi bafulaga beera baayo
ndoza balinga bataano babana basalidiro ne bagenda mu NUP agamawulire mutemwaga kuba mwe mutunulidde gano Natalie yani badde guleti bana nyalemba n'abasaze diro ne baba mwene nagenda muki mu NUP kati Piero yusi kibina kya byabufuzi Piero yu si kibina kya byabufuzi tekyali kisi wabale tulengedde awo baade mikwano gy'abategesi mbadde mulabirako ddala awo sala yoje no Muhoozi tebadde oli awo singa se nayo nagamba neze nvubye bano kati bazze muki mu ABCD after achali na gundi serving gundi maje officer so imunyizo butayogera bingi okusuka kawo okay nenge yale mechali farm ile ichaliwo nnyo nyagala zile wa mwami Mayanja myaka bufukunya nyaze wo mwami Mayanja tusuubire nti kakati opposition eringa esigukuluddwa because kati bwe babanga bano bavuddeyo mu ngeri bweti oba oliawo balinga abazze okompitingira ekifo nammwe kyemukompitingira nayogera dda wano ti ebintu bikwatagana ne way forward ya struggle webyafuuse bigenda kusumbuwa nnyo abantu okubitegeera ffe ab'enzikiriza ya United Forces of Change tetulina n'awamu wetuwulirira nti presence ya pattern ono threatening space yange ku lw'ensonga tukkiriza kyeno gye tuli teri kiriyo tuli basibe mu kacupa so tosobola kufunamu ng'oli munene naye ng'oli musibe so ekyo ffe kidefininga ebikolwa byaffe enzikiriza yaffe eri revolution si bye bino ebya everyday politics so nze ndowooza nti anyway tukirekawo okikomezaawo babasinze ensumika ku luno si mu sense eyo kubanga tulina kye tutaddewo kye tukolako kye tulina okuwa obudde tukitunulira engeri gye kigenda okuvaamu naye aziza mwami Mayanja mwami Kasule amaanyi gammwe batandise okugakkakkanya because bano batandika okuvaayo kiraga nti political space eya opposition batandise okuba nga babafunza mu ngeri emu oba endala Lilian mwayi kati budde buno eggwanga mulitunuuza 2026 mu kalulu era mu wiiki eno mwami Museveni yalayiza ttiimu ye meyakakiiko k'ebyokulonda egenda okumuweereza kyayagala yamaze ogirayiza bwe tuba twogera ku opposition what is opposition in which sense kitegeera because bwe bogamba opposition bagifunzizza what is opposition kyeki Lilian nze bulijjo wano mbadde nde balinga okugamba what we stand for is this young lady called Tenjo who has come from the university n'atandika okukolera media house ne bajja ne bamutwala n'abazadde benge tebamanyi gyali for a week tebamanyi kiki kye bamukola tebamanyi where she is what we stand for is this young boy called JJ avudde ku UCU n'agenda okukolera media house ne bajja ne bamuwamba yali mu intern yes ngali mu internship ne bamuwamba ne bakola ki ng'ebyo bikyaliwo so tosobola kungamba mbu bakoze eki babafugazza because bye tugezaako okulaba ng'oyisima Mayanja akirese bulungi it's a revolution ono omukyala gwe bateeka ku screen ne president n'agamba look at those pigs ng'akubibwa abantu abali mu uniform y'amagye okitegeera nga asitudde n'omwana we agamba ne muba munzita naye distance gyeyo omwana wange ng'ebyo bikyagenda mu maaso mu ggwanga tolina bw'osobola kugamba mu opposition bakoze eki bagifufugazza kubanga abakola ebyo byennyini they have not changed even face they have not even changed the style they are the same people
because bo bagumiza ne bakugamba twagala okulabanga ebiriwo byennyini tebikyukamu wadde kamu. Oshege, so kati nze ngamba mbu wajja such kind of teams because you see why is that coming now? Because balaba there is no tebaina hope, tebaina gundi ya future yabwe eri at stake. One, Mwai Museveni ekintu yakizimbira ku ye, akizimbidde ku himself, balaba kigenda. He did not prepare for a transition. They are planning for a transition. Balaba kigenda, they are gambling with it. That's why you see today they will have this outfit, tomorrow they will have the other day they will have the other. You will find the Otebes who don't even agree to any. And that's where the country is. And that is good enough to show you what we are going through, what we are battling with in this country. Ojja kusanga bali abekyambogona tebamanyi ne kyabadde mu kibuga ejjo. Olina myalo yali eri mu Busoga yeetala akola ki? Yochege nabano bali eno Otebe na yali yagezaako okukwatagala gamba nange singa ngwira muri Nyamono nenfuna ekifo ekyo. Yochege so that's what we are dealing with in this country. Uncertainty eriwo. So Mayanja era kugamba fenga United Forces of Change. For us we are not concentrating at over which project and whatever. For us we are concentrating at Museveni and all his projects. Because we know Museveni is going. But there is a country at stake. We have Uganda. Uganda is our agenda. Whether Muhoozi or Museveni or Rwabogo, because there is also a Rwabogo group. Last week they were in Hoima. Natandika kusomesa abantu nabala naye kintu akyagala. These things, you know, yes, and understand musango. Naye kugamba eyo that you know gendo somechali Zimbabwe. Grace Mugabe yaina team ye na ngemanyi they are going to succeed. The veterans nabo nga baina team ya. But byagwerawa. You understand? So it was just a period of 1 week. Everything had changed in where? In Zimbabwe. So even here, it's not different from what happened in Zimbabwe. Twina president ali incapacitated to era tukimanyi bulungi takyasobola amanyi yagenze gamugwamu because emyaka jejo. Even if he's nobody like how otuka ekiseera n'okola ki omubiri ne gukoowa nabano bali mu kubala balaba mbuki now kati ekintu nga kigenda nabo tebamanyi where it is going. But lucky enough there are some ladies and gentlemen who have been organizing, who have been preparing okulaba nga tutwala eggwanga lino maaso tetukkiriza Mwai Museveni okugenda n'eggwanga lino. That's where we concentrate. That's where we are. That's why you see we are trying so hard okulaba nga tumazeemu ebyo byonna obumulumulu obutulimu tubadde twogedde eddoboozi limu because we have a country at stake. Nkugambye ffe if it is for the good of this country nga kyetaagisa ffenna ebitiibwa byaffe biteeka ebbali naye tutwale eggwanga lyaffe mu maaso. We shall do that. So for us that's where we are concentrating. Bano it is panic and it is understandable. Kubanga ekintu kyabwe kigenda. Mwai Museveni did not give them chance okulaba nga preparing for a transition. Kati budde buno bagezezzaako okulaba balabe in succession naye succession balabye mutekola kubanga ne mwami Otebe aliwa nakola ki agezaako jikuba. Kati they are panicking bagamba okay now we are not against the NRM but we are doing this, we are going to train Ugandans to be patriotic. You know Mwai Museveni naye he started this thing of patriotism. He dropped it. Yaina gundi ya Maanyi nnyo because you see togenda kusomesa muntu kwagala nsi ye. Togenda kusomesa kiringa Buganda oba Bunyoro. Omwana azaalibwa nga amanyi kabaka nga alaba ebintu nga alaba kabaka bamuteekamu ekitiibwa kabaka akola because neeyisa ya kabaka nga agiraba. Kabaka engeri gy'akolera abantu, government ya kabaka agiraba engeri gy'ekola ki gyetambuza emirimu. So kati government yo tefa ku bantu. Mayanja kugambye wano Mwai Museveni ategedde jjo mbu omwana afuna nusu kasanvu omwaka. Yali takimanyi. Minister owa finance yafuddeyo n'akugamba nze president ne bwangamba kati you approve that supplementary nzikiriza bukkiriza kubanga eggwanga liweddewo buli wiki baleta supplementary budget. So that's the country we are dealing with. Kati mwe bwe mutunuulira bino ebyo byonna bikulaga mbu you know they are defeated. So it's now a matter of us organizing ourselves to receive this country. Okulabanga tujitebenkeza ate to making sure they don't go with it.
neyaziza mwami Kasule ngenda kubanga nkomawo gy'oli okwongera okuttanya ku nsonga zino naye nga sinaba kudaba mwami Kasule kasooke tumulimuko katono nnyo the voltage g'amasannyalaze gennyini bwe tukomawo discussion egenda kubanga etandikira awo emyaka 43 ejje lya UPDF lyali lya celebratinze sabbiiti eno ng'ennaku z'omwezi 6 omwezi ogwa February naye omukulembeze w'eggwanga alina obubaka bwe yayogeddeko era tugenda kuba tutunuulira ejje lino lisobola litya okutereeza enkolagana yaalyo n'abantu ba bulijjo bw'otunuulira ekifaananyi ekisiigiddwa oba ekiriwo kiki ekyetaaga okuba nga kikolebwa okutereeza embeera eno n'ebirala bingi bye tugenda okwogerako so bwe tukomawo discussion tugenda kubanga tugitandikirawo wennyini. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Go to the church, though. Tawali man, what's up? Man, can you imagine people just dump everywhere? Someone drinks water and throws the bottle wherever. Come on, Rogers. What else do you expect people to do with an empty bottle? Simanya now recorder. Did you know that plastics take at least 450 years to decompose? What? That's a long time. Exactly. Because plastics are made out of a lightweight and flexible material that doesn't decompose easily. And plastics everywhere in the environment cause plastic pollution. What is plastic pollution now? It is the accumulation of plastic waste in the environment, like bottles, polythene bags, straws. All of these contribute to plastic pollution. I have been using them without knowing their effect. Yeah, a lot of people have. Plastics are a danger to the ecosystem, both on land and in water. So how can we overcome this problem? Is there something we can do? Oh yes, we can reduce by minimizing the use of plastics, reuse by repurposing them, or recycle by collecting and processing them into new products. Everyone wants to change the world, but no one wants to change themselves for the world. How about we change our habits for the world? And it starts with me and you. This message is brought to you by Alternative Digitalk. Looking for a pair of shoes? Les Hub Stores has a wide range of selection for unisex footwear. We have the best quality of all brands at pocket-friendly prices and we make deliveries countrywide. Just place your order or reach us on 0772 08 0090. You can also check up at Les Hub Stores on all our social media platforms. Les Hub, craft your own footprints. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. gaba amasannyalaze kennyini ku ssaawa 2 tekunayita yadde eddakiika era nga tukomyewo okubanga tubaweereza okutuuka ku ssaawa 3 ez'ekiro ky'olunaku olwaleero tutambula ffenna era nga nse Omumbejja Luwedde Lilian okubanga nkutuusaako puroguramu eno ate mwe twogerera ku nsonga ez'enjawulo nga bwe ziba zitambudde gaba amasannyalaze gennyini buli lunaku olwokuna era nga tubeerawo okuttaanya ate ebirowoozo ku nsonga ez'enjawulo eziba zigenze mu maaso wano ewaffe Uganda oba oli awo n'endala oluusi ezibeera mu mawanga agatuliraanye nazo tuzoogerako naye ng'olunaku olwaleero tutunuulira ebigenze mu maaso oba ensonga enkulu ezo ate ezikoze amawulire wano ewaffe e Uganda we tuwunzikidde essaawa yaffe esoose tubadde ku kisinde ekipya munnange ekyeyubudde oba ekyatongozeddwa olunaku olwaleero era nga kyeyubudde okuva mu MK movement abangi gye mubadde mumanyi abamu gye mubadde muyita Muhoozi project n'ebirala naye nga kakati ekisinde kino kiyitibwa Patriotic League of Uganda era nga abakulu abamu okuva mu NRM mwe bali nnyo n'ababaka bendabyemu
okuli mwa Honorable Twaha Kagabo ne Honorable Jimmy Lwanga bano nno bagamba bava mu NUP. Actually bagamba ba NUP naye nga mu MK movement gye bali kakati bagenze ne mu kisinde ekipya naye nga bagamba ne NRM bajagaliza ebirungi tebaginaako buzibu. Njagala ntandike ne Mwami Mayanja. Tolowooza nti bye musiba biringa ebikutuka bwe kiba nti abamu be musiba nabo bo balabikanga tebasiba bakutula bukutuze. Mwaba opposition. Nga bwe tuli naye. Bwe mubanga muyina ababaka ababadde mu struggle. Nga bavaayo ne bagaa tukyali mu struggle naye ate bali tubagaliza ebirungi tetubalinaako obuzibu ate tuli neeno balinnya ebigere bibiri bali mu lulime ne bali ne mu luzise. Ekyo kyennyini eyakola enteekateeka eno kye yali ayagala okulaba nti mu kaseera nga kano abantu abooluganda bagenda kutuuka baawukane ate beegwe Malaka naye nze bwe mba ntunuulira nti eyo embeera eriwo tewali agenda gifunamu eyagikumamu omuliro ne be yakola nabo ne be baagikola bonna tewali agenda kufunamu. Olutalo olwo teruyamba nzimba ya demokrasi mu Uganda naye ate ndowooza terwebeereka. Okay. Yes. Muyina awantu wonna we mumiisinza awaleetedde embeera eno okuba ng'eri bweti. Tetuyinza gamba struggle oba mu maanyi ge mutadde mu struggle eno. Tetuyinza gamba nti tetuyina we tumiisinze kubanga twayogera dda environment mwe tukolera emirimu gino. Yeah. Tetusobozesa kwetaaya kimala okusobola okgenda okwetaba ne bannaffe tuzimbe endowooza tugizimbe nnyo tugijjemu n'ebikolwa. So ekyo kyo fundamentally kitukosa omuzannyo guno kigufulira ddala omuzibu ennyo. Ekyo kye kimu ku bisinga obukulu naye n'okuyingira mu kuvuganya naye nga temunnaba nakola nomination nga results ozimanyi ebyo nno bisoomooza ekisinga okulabika obubi no kyennyini kye mbadde ngenda okuggyako nti ffe kye tusinga okweraliikirira nti waliyo abantu kigenderere abagezaako okumalawo essuubi ly'abantu kyakalulu kalina amakulu era yenkola ey'obugunjufu nga balowooza nti abantu bwe banaava ku byakalulu nga babivaako bali bo nga bakola nga bwe bakola ki bwe baagala. Njagala kubalabula nti tewaliiwo oba mu sayansi oba eno ewaffe mu masabo tewaliiwo nsiro eyogerwako nti abantu abaali balina bye banoonya baawummuzaamuko ne bava ku ebyo bye banoonya olw'embeera basoomooza. Ntegeeza ki nti General Yoweri Kaguta Museveni ne b'okola nabo oba ebyo binana by'obufuzi obijjeewo oba biki by'okoze ebbanga lyonna wajja kubayo abantu abatakkanya na ndaba ey'ebintu abatakkanya na nkola ye ey'ebintu be bajja okufuuka be bayita opposition. So kino kye wayogera it was a wastage of time, it was an idle talk. Naye nziza Mwami Mayanja Mwami Otebe nkomyewo ewuwo tukyali nno ku nsonga za NRM n'ekisinde kino. Tolowooza nti ekisinde kya PLU tolowooza Mwami Otebe tolowooza nti we mwatandikira mulabika mulina steps ze musudde zireetedde abamu okulaba nti wano tewakyali kitangalo oba oli awo tutandika okuteekateeka bwe tuyinza okukifunira watuufu. Bw'oyogera bw'otyo olinga gamba nti kati NRM evumbeera because kati etandise okweyawulamu abamu bagamba okay ffe tukatulinde omwana wanajja wona twetegese okugenda naye nga balinga abalaga nti mwe kye mugamba muzeeyi tova ku main bo balina ekirala kye bakkiririzaamu oba kye beetaaga. nedda Mwami Museveni okumugamba nti tava ku main ffe nga ba NRM
naffe tetuli basiru twebuuzabuuza twamamanya byagamba nti byokobwakaluba biki at the end of the day tugenda muki tugenda mu kalulu tujja kuzanya empiira gyombi ejyawe n'egyewaka tetuna bwe tugenda kuzira ekuba kuteekateeka kibiina nga tuzanyira wakati ogwawe gwe muzibu tulina okuyeteekera ebigundi byombi tukugambe nti bano abantu boolabe ku gundi ku mukolo guno ogwa PLU teri yalangidde kuba nti avudde mu NRM. Abantu abadde bonna bagezi ekimala basajja bakulu bayina obukugu mu by'obufuzi teri asobola kuva mu NRM olwaleero mbu NRM terina gyeraga evumbedde kati tusaleko bwe tudde wali tekisoboka okujja mu NRM obanga agenda mu ggulu tiraza gamba ati kangende nekuba oligenda wasitaani oligenda mu ggulu nakwata ligenda wasitaani NRM oba ogenda mu ggulu byobufuzi bya Uganda kindagala okubategeeza mbojingira obogenda mu ggulu ate abavaayo eggulu baba tebalirabye abantu mu gunde Yesu yali ajja nga bamulanga wali abamuwakanya nga bagala kumala kumulabako bwana abamulabako ne bamuyigaana era gye bakomekeza wamanyayo nga Yesu amaze okubabuulira byonna nga tanafana gamba ku kino kijja kubaawo era bye byatuukirira abamu kati abava mu NRM beebo Yesu bye yagamba nti mujja kukola nga bwe muti era gye basibidde olabayo so kino saagala kikange bana NRM okulaba vice chairperson wa Eastern okulaba Honorable Kasule n'abalala nga bali ku mukolo gwa PLU tekitegeeza nti bavudde mu NRM era teri yalangiridde wenga tewabaddeyo teri yalangiridde mwami Kasule si buli mukolo n'ogubaamu oba gwe tewafunye invitation si buli mukolo tolina ogubaamu okyegera bulungi nze n'emirimu nyingi enkwasaganya mu NRM funa tetwandigwerere naggulu lwaki kola funa tetwagwedde naggulu sinze nzekka n'NRM okusigala ng'ekola ki ng'etambula so ekyo Lilian n'abatulaba n'abatugoberera tekitiisa baana NRM era abadde bawule nga tabadde bakukube nga tetaka kuyingira mu NRM muzikubire ddala bwe n'amasuti muje mukole ki kuba ffe tukyaliwo olwayo tutunuulira buli etukola kyonna mu NRM tumala kulingiza mu bano bye bakola nitugamba nti kati kujjako Mwami Museveni leeta omulala bano baleetaani tugamba katukwate nyono tugitise ensiri anti ebyobufuzi waliwo yangambye omuzannyo gwa NRM eyagala ebeere mu gavumenti ebeere ne mu opposition because olugendo lwa PSU abamu balulabanga ekibiina ekyebyobufuzi ekijja ekigenda okuvuganya ne NRM nakyo tekirina buzibu obanga NRM yagala okuyita okwenyoleza mu buyinza tekirina buzibu tekirina gwe kikosa yenna era teri akukkuluma ku ekyo ebibiina biriwo wano sekaka kali kakulimukola kukadduka nti ebibiina ebimu bize ne bisaanirwawo ddala ne bigenda bola nga tebirina strategy noba neno yemu ku yo ngesobola okunyweza NRM tujabaniriza tetulina buzibu bwakyo kwa we are here to stay oba opulaninga okubeerawo olina okusimba empagi so eno yempaji that is kyogamba byo nga kituufu nayo tukyaniriza so okutambula nakyo tewaba buzibu bwonna because at the end of the day ekibiina kyagala abantu ate ab'amaanyi olwaleero ekifuula gundi United Forces of Change oba oliawo ekyamaanyi ate nga kigenda kisebera nti abantu abalimu otumula gundi kano Dr. Kiza Besigye tukusaide eri azze n'abalabaze gundi Kiza yali yavumbera mu byobufuzi kati nayo kimuleesa ala kwesimbayo kuddamu okibulira so empagi zigumiza ekibiina era be bantu ate bwe zibanga olwo empagi ze zitandise okuvaayo ziriwo ezivuddeyo nga ziragawa for gundi people power yajja nga slogan ng'ekisinde n'abaana abato mu nyumba bakiyimbanga people power our power people power our power nga kinyumo nga kiri awo era nabo era ekito bwe kyatandika ne kifuuka political party si bwe kiri kati tekinaba kufuuka bwe kiba kigenda kufuuka political party PLU then katukirindirire n'ekiba kifuuse tekimenya mateeka so NRM tekijataganya kyonna tukyali bagumu era ffe tweteekerateekera kaluka 2026 yes nabana bali muketeekerateekera United Forces of Change bwogitunula engeri gyekolamu ebyayo beteekerateekera kalu si struggle nga bano bye bagamba bannaffe tebali mu struggle
banoonya bifo wali abavumbedde ebyobufuzi by'e Kampala abeekwata ku balaba batwalire bakole ki bafune amasannyalaze okiwulira nti power bank zaabwe zaweddeko balina okugenda ku muliro ne bakole ki bakyagingireyo kakati ne bagamba nti kati kano Dr. Kizza Besigye banga ageze naye kamwiripireko ajja kubagaininga nti bannayo waayi ze mukulu wa wano ndagidde soko jemu kyajawo nasooka kyajinge tumukwasa amasannyalaze n'agenda akole ki agenda kubeko batamasimu naye nana abapalenga bya 2 26 ffe tuli bageze tutudde butuuzi bali tukonga bakisize bali tugamba nti naye bali ku struggle tebagala kwesimba ne bagenda kwesimbawo era kyo kulaba the end of the day nga card distance okugayibwa awe kigendo koma United Forces of Change kikomaawo waite emyaka emali 3 ng'olukula kuwe tumaze okulayiza abakulembeze ate bayiwe kirala nga bulijjo eno yafuuse embaga waya graduation baya kubasa kwa buli mwaka ebeerawo so for NRM tuli mu kweteekateekera kalulu mugambe katuli mu structures zaffe mwe tugende mu kamyufu ataka kamyufu kitegeeza ntwagala okufuna y'abalungi abagenda okuvuganya n'abanno aba United Forces of Change. So kyesobola okwogera. Okay, njagala omulamwa guno tuguveeko tudde ku nsonga naye nga sinaguva ku mwami Kyaguba alina ebibuuzo byaweereza. Naye mupi wange tubi Machine West. Yayagala okudda mu kifo kya Honorable Sewanya. Muyala avuddeyo. Ate ali muyala. Muzunze bana. Okay. Wazungiza bana bana. Kyaguba ali muyala mbali sikimanyi. Ali manyi bamuwala dissawo n'ennaku naye kibuuzo kyengenda otandika nakyo kigamba on the side of those opposing the government they don't have reasons as to why they should oppose but rather greed for power. Mwami Kasule temulina nsonga lwaki muwakanya government just mwagala bwagazi mululu gwakwagala bya buyinza naye tumuwulidde ne mention eyiseewo era aleteeza akalango kubanga eno show erabibwa abantu bangi era ngeri gye bagambye mbayagala kwesimba so budde buno bo kye balimu kyekyo era kyasaanidde okukola kyekyo naye akiyisizza wabi kubanga temuli reason naye leero Deputy Lord Mayor wa Kampala yawandiise ku mukutu gwe ogwa X oba Twitter gye baali bayita Twitter n'agamba kigenda kutubeerera kizibu nnyo okubeera n'emikwano gyaffe aba NRM kubanga bw'obeera nabo one on one baba boogera ebintu ng'olaba they have some reason naye ate bwe badda mu public because of that fear gye bayina eyo intimidation gye bayina kulaba they are not themselves batandika okwogera ebintu nga matankana tebitegerekeka kyova olabye ebyo mwami Kyakuba byayogera ne mwami Otebe wano kubanga ze n'agamba Yesu bwe yali ajja mwaliyo abatamukkiriza nga bagamba tebali mwana wa Katonda nga bagala kusooka kulabako ate bali nabo balese kya outfit kyabwe bagamba ono ye mwana wa gundi God the Father the Son and the Chi ngolaba ebintu bye biri contradicting ate because naye ekimwogeza bwe kityo bambi omutegeera n'omuunderstandinga because you know baletedde abantu bangi mu NRM naddala bano the young generation ba myaka gy'aba Otebe bano but you cannot survive if you try to critique something Otebe naye yeeraba atunulira gy'avudde gy'ayagala okulaga gy'ali ne gy'ayagala okulaga n'agamba kansooke nywerere wano bwembeererawo wano bwenti nga nkubirawo kagundi nange oba oli awo basobola okunonderayo n'embeera RDC oba ne bampa obwa jiso samwe oba obwa piso so but otherwise bw'otunuulira ebimbeera gye tuli mu budde buno ng'eggwanga si bintu bya kumala balaatiramu kubanga you see nze nkugambye even what is happening in the NRM kikulagira bumbu the country is at crossroads what is happening in the NRM today okujjako mwami Otebe tayagala kubuulira bw'olaba Hajjati Namyalo byayogera n'otunuulira Kabanda byayogera honorable n'otunuulira Balamu Balugara byayogera n'otunuulira abantu nga Balamu wa MK yes anti this bonna naye olagambye bonna ba NRM naye bw'otunuulira bye boogera n'obigatta agambye tebagenze nga ba NRM bagenze nga bantu ssekinnoomu nze kyenjagala okugamba njagala kusiigira ekifaananyi you know bino ebintu byonna tubiteeke into context, the political context okitegeera tuleme okubitunuulira nga aboogera bwogezi because at the end of the day what is at stake buli omu agamba omukulu akooye waliwo standby generator
tekawo ebigambo bya Margaret Muhango ulire oteka ebigambo bya Kabanda bwe yabadde mu press conference eyo byayogedde ebigambo bya Mike Mukula kwanga yagambye kino kyetwagala okola kyakolebwa Cuba ne kikolebwa South Africa Ismail ne kikolebwa wa ne kikolebwa naye kujjako history naye ajja mugize bubi kubanga bw'otunulira South Africa n'otunulira ne chama cha mapinduzi Tanzania they are totally different with what they are trying to gamble with oshegera so but bw'otunulira ebigambo byabwe wadde mwami Otebe nga yejagala kwogera because alabye ebifaananyi but bw'ogenda into deep thinking critical thinking n'otunulira ebigambo byabwe ebyayogeddwa because you see mu political science bagamba every statement ebeera politically thought about omuntu political statement yonna gyo releasinga ogenda okuleta mu public olina okubeera ng'ogirowoozezaako nnyo because eba ina impact baba bagenda gikubako ebirowoozo yes you may be right n'abalala nabo they have to critique it so kati abo abantu ebigambo byabwe bayogedde nze byentunuulira nze situnuulira ki outfit ngeri gye bakiyise ngeri gye bakisabisasabise muno kino it's non political it's non whatever kubanga tetuli baana bato okiraba nze nkugambye bino bye tudiscussinga bya ggwanga tetuli mu kudiscussinga bintu mbaga y'Otebe agenda kuwasa oba ki tudiscussinga bintu bya ggwanga okulaba you know jeno omuntu yatugamba you can gamble with anything else bino nga mwami Otebe bwayagala obwa mayor Makindye ebyo you can gamble with being a mayor in Makindye but you can't gamble with the nation okiraba so bino ebintu bwe tuba tubyogera leka tubyogerenga mu butuufu bwabyo tubyogerenga tukola bw'otekawo amalobooza ago ebigambo ebyayogeddwa era mudreto tukoze bubi wandibadde otugamba gundi yayogedde bw'ati ne gundi okusinziira gundi byayogedde ebigambo tubeere discussion yaffe tugitandikiraawo tugijjiraawo naye si kugamba faces zibaddewo because for the faces it is okay but what comes out from them so nze bwe ntunuulira ebibavaamu ne ntunuulira n'eggwanga lyaffe eriri at stake nze ng'omuntu alubirirwa okulaba nga eggwanga lino teri sliding into turmoil Oshiraba because whatever we are doing we are very sensitive naffe singa tubadde twagala eggwanga lino litwala oba mu katyabaga bingi bye twandikoze naffe twandisiwuse empisa ng'abe 86 oshegera but tetukoze that we are very sensitive we are very mindful of this country tumanyi ebizibu ebiri mu ggwanga lino mbu that this is a country which has got more than 50 plus tribes twogere ennimi ez'enjawulo tulina amadini ag'enjawulo if this country went into turmoil teri muntu ani asobola olikumaakuma olireeta wamu so it is upon us with the leaders okulaba nga byonna bye tukola tuli sensitive of that that lino eggwanga twemenyaamenye nnyo we've hurt each other for so long since independence this country has been shedding blood osegere so ebino ebintu bwe biba bijja bituweereza ki ekyokulowooza oli ajja kuleeta ekintu nga kisabise nga bwakisabise but end result zigenda kuba ki okiraba so for me I look at that situnuulira mbu you know biki bagambye bagala kwagala eggwanga lyabwe bagala kukola ki ku myaka 4 bw'aba akategeera mu kati omuntu asaanidde okwagala eggwanga lye okitegeera bano abantu babaddewo wano there is no one who is new mu bantu abali omwo Mike Mukula yali wano he was in the scandals eza Gavi Fund Global Fund and whatever n'agenda n'awumula bano abalala ba ministers up to now Mawanda you know his track record yali yomu ku bantu abali bakwatiddwa nga he's a serving minister n'akwatirwako mu nsi y'obwereeza na kulwanyisa buli bwangu no but you see you can't give what you don't have you cannot jeno muntu buli jatugamba you can't give what you don't have Lilian togenda talk about integrity nga yourself you are in question wachitege togenda talk about democracy nga temujina wowe move where you coming from you were an army serving officer mateka gundi the UPDF act ekugamba tosaanidde kwetaba mu bya gundi ozokola statements ezirumba even neighboring countries so we need to be very careful all of us fena n'abamawulire budde buno I think the statements that comes out engeri gye tugenda ku receiving this whole thing tutegeere mbu there is a country at stake fe bwe tunaabizanyiramu bwe tutyo because Mwai Museveni akulaze he's tired but what next now ngate bamugambe tava kumenyine they will say because that's what they have to do nze nkugambye tulina mu tugamba konti NRM yakubawo ne President Museveni paka last he has to say it budde buno and he is right to say that but tutunulire the practical gundi kyo kisoboka sustainability yes kyo kyayogedde n'enkyaba tumuyita asobola okyogera
Oshitege because you see tekinaba kubawo obote wano yayita ba Museveni bandits n'abayita ebigambo but today they are here 38 years. Oshitege so nkugambye ebyo bintu bibaddewo wano but ojja kubyogera leero Amin naye abali bamulwanisa naye nabo yabayita yoli akugamba tetujja kuva wano tetujja kukola ki but you know time. Oshitege but me that is not the issue. The issue is eggwanga lyo ligenda kusigala litya. Can we put it back on track? Awoba tugenda kuddayo emabega gye twava. Those are things we should now be talking about. That's why tuddayo ku kiri ffe tugamba let's talk about a transition ey'abana Uganda bonna. Because mwena arem bakulaze kubanga gobadde ogamba waliyo the other opposition gye bali creating muke whatever. There is no way they would create an opposition if NRM is here to stay. If NRM is that well organized, ekoze bulungi nnyo, it has built ate ebibiina gendo osome Lilian, osome ku bibiina, osome ku chama cha mapinduzi, osome ku ANC, osome how they've ngeri gye byayezimba. NRM tebagizimbidde kuba member bayo. NRM, it is the state. If Museveni collapses tomorrow, you will not see NRM anymore. No, Tebe, togenda mulaba nga yambadde yellow. Okay. So NRM, they will talk about it because it's transactional. Chichemfunayo bwengende yonga chakuba ne bakuwereza gendo ku managing a parish development model no gamba kati nanga NRM kati njifiringa Otebe ne bamuwereza obwa piso kati nanga ndi wa gundi and that's how Museveni has survived. Okay. But it is not sustainable. So to me that's where we need to look. Tutunulire eggwanga tuleme okutunulira bino ebiriwo tuleme okutunulira these projects because ekizibu ekiri mu ggwanga lino bannayuganda twerabira mangu ate namwe bannamawulire because now today June tubadde twogera ku MK movement MK blast Mwami Museveni najala kiblastinga. We are not putting that into tugamba naye luli Mwami Museveni yagamba this is a group of self seekers. But now they have formed themselves into this balina ba minister abatula mu cabinet naye bali mu team president yayita ba self seekers. So we have ministers who are self seekers. Mututwala eggwanga mu maaso. So to me I think we have a lot to discuss. Okay. So tuleka tuagale Uganda tutunulire what is happening because the confessions zine zize zibawo Mwami Museveni ngagamba mbadde simanya abaana mbadde manyi bafuna emitwalo 2 buli mwaka. Ninga in actual sense bafuna enusu kasanvu. Matia Kasaija najja nakugamba nze ne president bwangamba kati mbwakati eno Matia eno gundi tugiclearing alone kubanga ebuzibu bwe tuyina era mutunulira butunuliza. So such eggwanga eriri ku that eriri mu crisis bwetyo. So nze byenjagala tukole ki tutunulira naye kutunulira mu opposition egenda kola kyo bokola ki. Yes, they will do anything they want to the opposition. They will even appoint more of the Maos. They can even tomorrow appoint myself. But kiri kigenda kuba kivuddewo eggwanga ligenda kuba literedde. Kubanga nze neboni ya appointing is there anything I can change? Mwami Mao yagenda wano najja natugamba ebigambo. Mwami Museveni yavayi namugamba nedda ebyo bitwakanyako. Gwe nakuwa mulimo. Survive. So those who want to survive, they will can survive. But those who have the country at heart, we shall also keep on pushing. Okulaba nga tutadde eggwanga lino ku track. Wow, neyanziza nnyo Mwami Kasule. Mwami Mayanja. Ngenda kubanga nzijewo naye mwami Otebe. Tukitwale nti NRM eringa eremereddwa because bowuliriza ebimu ku bigambo bo batuukiriza bagala kwongera mutindo mu buweereza n'okubanga balwanyisa obuli bw'enguzi. Should we say nti NRM eringa eremeddwa okulwana olutalo luno n'okutuusa obuweereza ku bantu? Esooka ddala kamala okulongosa mu Mwami Kasule. Nze ekyandeta mu NRM si kufuna musimbi oba kufuna bifo. Singa mbadde njagala ifo wundi ebiri mu civil service. Singa sesimba kuba mmera kweteeka terizikiriza. Nsobola okwapulayinga nenfuna omulimu mu gavumenti. Ekyokubiri singa najja nga njagala sente mu NRM. Oba oliawo singa nasifuna n'engende waffe Teso n'ennimaki n'ennunda ente n'ennima n'obulo. So twajja kuweereza
mu different capacities ate mu different political parties oli jawuliramu emirembe okudda ku kibuuzo kyo NRM tenalemererwa kwa NRM badde wana ebbanga ddene ngeweereza bannayuganda nga buli after every 5 years bannayuganda bakola ki batwongera emyaka 5 okulaba nti mu kyo nga bagendemu kulaga nti bye tukola babisiima era tukole ki tupushing on ffe tetuli bawoololo bapalakase tulina ebyokukola nga gavumenti opposition ntuufu kwate bana byakukola they are there to oppose the government and to oppose themselves byebakola kati ffe tulina mandate yaffe kati ffe tubeera ku bunkenke okusavinga eggwanga mu bwegendezo bw'ekitalo basobole okutongera mandate endala mwami Kasule akimanyi bulungi ebyeddala tenabakulemererwa yate nga tuliko 100% kubamba nimbe tutuka 100% wabanga bameruseyo abajja okubayamba ku kiraganga mmwe abalinga abatakoze bulungi mulimu guno nedda buli omu alina endowooza n'endaba ye y'ebintu tetufaanagana naddala nga tuli mu bugundi mu bibiina by'ebyobufuzi bwe kiba ky'obufuzi ekitondebwawo mu ggwanga kiba kizize okulaba nga kiteekateeka abantu b'abagundi abantu bayo abakulembeze okutwala obukulembeze baweze mu kapasite ey'obukulembeze bw'eggwanga kakati batuufu okujja okukola ki okwagala okukola ekyo buli omu n'abeere ku front seat oba ku driving seat so tebalina buzibu okujja nefuli ye bajja ne batugamba kino nga ffe tusatuka tukuba mu ngalo bagamba omuganda agamba nti baba babulirira omwana waabwo gwewomunaku mputo naawe okola ki okunkumula kakati naffe bano buli bakola papalapasa gatugamba nga katutereezeemu wano ng'emyaka 5 nga tukikata ku giri 35 bajja kukata ku 45 nga ffe tugenda olwani president wetu ne baba nga tali mu NRM tujja kubeerawo NRM n'aba leaders ab'enjawulo abali ina buli kimu okubeera president w'eggwanga lino abalina buli kimu okubeera chairman wa NRM tulina variety NRM eringa gundi apa ezengede ziri mu kisero ezigenda okuvunda eziwunya akawoowo nti kategorya ne bakola amalonda akemugamba nezo nanga nnungi mu mpezo nazitwale kati NRM ebukulembeze buli muki obuli mu NRM bw'otunuulira abagundi ba vice chairpersons baffe aba NRM va ku first gundi vice chairperson mukulu gundi aji kigongo genda ku Rebecca Kadaga bani bonna tebali wa thematiro kulembera gundi pate yaffe neggwanga Abannayuganda babawadde obugundi buvunanyizibwa basobola so NRM tena kulemerwa wantu bonna tukyapushinga okutereza eggwanga kuba twajja nga tukimanyi tulina okikola that's why Abannayuganda batwesiga era bakyatwesiga ebbanga lino lyonna tukyatambula twakajja celebrating myaka 38 eja NRM mu bukulembeze era omukulembeze w'eggwanga n'atulaga olugendo nga bwe lubadde ebikoleddwa n'ebyo bitanabakolebwa ng'ensonga y'enguzi y'emu ku ezo ekyateekeddwako essira nti tekinnaba kubanga kibeera bulungi era nawe yabadde ayogera ku lunaku lwa Ttale 6 still yakonye ku nsonga y'enguzi tebyenfuna byaffe bijja kusobola okutereera biteredde okay embeera simbi naye tusobola okusukkawoko wano singa tulwanyisa obuli bw'enguzi kwekundeesa ekibuuzo ekyo ekya NRM mubanga mulemereddwa mu myaka gino 38 olugendo lwe mutambudde okusigala nga emu ku nsonga eri mu 10-point program ate ekyalimye okubanga mugiggusa akisookera ddala Mwami Museveni mwebaza omukulembeze omulungi nti yavaayo n'ayogera amazima NRM byekoze nga bituufu yabikola nebitana bakola weebiri kibula ngambi wali nti tunakutuka 100% ku 10 points program mwalimu ebintu bingi tulina demokrasia okulwanyisa enguzi okujjawo okusasuza emawanga okurestoringa ebifo ebyakutagulатagula entalo ebize ebikolebwa era osooka okutuwa credit ku bintu ebimu kati obuli bw'enguzi lukyali lutalo lw'amaanyi mu ggwanga obuteetaagisa NRM yokka wabula ne Munnayuganda Ssekinoomu n'abali mu gundi kuba buli bw'enguzi lyantu butunuulire butandikira era bukoma kwani
obubi bw'essente butandikira kukoma kwani olwali mwami Kasule ayinza okumpa enguzi nga nakyagala mukolere nengamba singa mwami Kasule teyampadde enguzi oba yandibaddewo kati nja kubuleminga mwami Kasule yampadde ekyenguzi naye nange singa nagiganye mwami Kasule gye yampadde Kasule yandisembedde enguzi ye kati ye problem gye tuyina kati obubaka wa president abadde agaza okulaga bannayuganda nti obudde buno kye tulina okukola tulina okwekwanya ffenna otala tuleme kulekera NRM yokka wabula tukole kitulwane ffenna nga twakata covid amavumbavumba ffenna bannayuganda twakyenyigiramu kitulina n'okukola kino okukola ku nguzi so NRM ku byekoze byetereza mu Uganda birabwako era bifiiringibwa bannayuganda n'abali weeru w'eggwanga so enguzi okugitusa good ku zero tolerance tekisoboka mu ggwanga mu nsi era tekiriiyo tulina okulwana tulaba nti tukola ki tugikendeza naye ffenni tuddayo nga kyenkugambye bw'ogenda ku poliisi osanga batateeka ekipapula kinene nti bondi ya bwereere naye gwe mwennyini bw'atandika singa omuntu wange tebamutwala mu kooti nkoze ntya omuntu andaga n'okubuuza awo nali kyali mu local government gundi nga kyali vice chairperson w'ekyalo nagenda ku poliisi naye n'owulira abantu nga boogera naye oba kati ntandikire wane bange newane ntwalo jange 10 ntwalo jange 2 sagala mutwale mu kooti eyo ekintu ekyo kingamba oli anoonya osisayide okumwaki emitwalo 20 fayiro baleme kutwala wa state anto ekiwulira so nemmanyi nti gamba ekitegeeza buli bw'enguzi buli kuffe wano ku grassroots fe abatandikirwako okulya enguzi therefore president yabadde akulaga ekifaananyi ekigazi ku nguzi nti let's not blame the NRM government nenaffe tweblaming ffe mbakatuliki tusomesa ala y'okwejjusa nti nasobeza naye nga sinaba kukola eucharistia akasobe koleki nenenye so bannayuganda kukwenenya tonenya ebibi byaffe wa eggwanga lyaffe tukola ki ffe abagenda okuteeka mu gudi mu bubi olwali ne Kasule wabeera president nga yidde mu NT nga obusiifu bw'empisa obwali ku mulembe wamusana obw'okubba ssente nga abataawo tebeenenyeza ne baswala ne balekera kuswaza obusibu okuswaza tegenda kukomaawo so ngamba it should be a collective responsibility ffenna tukole ki tuve tuvulwanise enguzi otherwise NRM mukola ekoze eki ekoze at least tuli ku 85% bamwe Kasule akimanyi ekyo kyagambye nti oba oli awo bwezijja muguni mu public njogera ibera eno njogera ibera naye kyekimu kinemba si kikugambye mwami Kasule okimanyi olwaleero mwami Kasule otambula okuva e Hoima n'otuuka Kampala ng'ovudde ku digital n'ogenda Kamunyo n'okyakalako oba Gaba n'onyuka saa 8 n'ogenda n'ovuga paka e Bunyoro nga tejakubye ne ku mukono n'ogenda naye nga obumenyi bw'amateeka ate bungi ze kugambye mwami Kasule ze zijja atambuza bigere naye buli Wednesday after every 2 weeks osanga alina motoka mpya ate nga kadi esoma manyage mwami Kasule alina okwesiimisa ekyo ekintu insecurity eriwo but at what extent tukirize tugaane NRM mwejjalo mu buyinza insecurity ali kugundi kikolevo ki tukirize isooka bajasi bali basiifu b'empisa ffenna tukimanyi eyaliwo nataaliwo tubisoma obudde buno tulinawo obutemu bw'emmundu tubisoma ebyo byonna nabagamba wano kukyemu nti olwaliro Uganda kyerina nti Uganda it's a peaceful country buli omu jjayana okola ki okubeeramu naye otunula amawanga agatwetoolodde galimu entalo tunula South Sudan tunulya Congo okiwulira tebona bonna abadduka okujja eno okunoonya gundi obuwuddamu barefugi abamu bajja n'ebiso bajja n'emmundu ate Tanzania okiwulira bajja n'emmundu therefore abantu ng'abo okutuuka okubakola ki okubasunsula bonna bonna engeri gye bajjamu muno tekiba kyangu okiwulira emmundu ebajja nazo muno bazitwalanga survival n'akusanga nga amitwalo 10 emmundu ngikwale okukoza kukyokola kyoyagala so ekintu ng'ekyo tulina okuba nga tupromotinga gundi security mu region yaffe era bulijjo mwami Museveni kyakola ki
kyakubiriza abakulembeze banne abeetolodde nti twefasaizinge security ewaffe because newe nakola tene security mu Uganda nga Congo is bleeding, South Sudan is bleeding, Khartoum is bleeding. Kitegeeza nja kuba mbalambya bulago ngamba biseera. Okay. So we shouldn't blame NRM nti security eremereddwa. Leto tunuulire neighbor ali atya. Tujikanga abasudani bakajja wano abano abajuba pajanga ne mundu ngabatambula nazo kyere mu bantu ngabakalakana nazo ngabayitawa amajenga gaino kuma borders afu no you have cross borders go tunulya gundi wano alima Kasule okimanyi nawe okiwulira nti mulima abayita muguni mu bukolo debayingira ne mundu gwe bagambye obuzi w'emusango gwe bagambye obuzi w'ebisango ate pisabera ku border mwami Kasule kati bwe bayingira ku border. Okay. Very good okitegedde nga bayingidde so we are trying to disarm these people okiwulira mwe mukimanyi you are working to sabotage okiwulira as a three piso so mwami Kasule ngala nkusomesa kino piso tabera ku border two ati muli munda tankusomese piso tabera ku border it is internal security organization not external Mwami Otebe ekyokubiri mwami Kasule kyala kutegeeza kyala tulina cross borders abantu bakola ki kujja basindikana bayingira muki ne mu America bagenda ne batulisayo bomu je mwesimiza je mugamba Uganda eberenga America eberenga Bungereza they have been attacked by terrorists okiwulira tusimeke ekiriwo kiri mu Uganda so are those terrorists over there okiwulira whatever you call them neka sababa ne mundu nayanziza nnyo mwami Otebe nja kubaako mawojo oli mwami Mayanja ekibuuzo kino njagala nakyo nkikuweereze opposition mutugamba muli ready strategies ze mutaddewo okwaniriza obuyinza oba okukwata obuyinza bwe kibanga ekibiina ekiri mu buyinza kitandisa ate okuvaamu ebisinde because kati sofa tufunye kino oba oliawo waliwo n'abalala balina enteekateeka endala twali tusoma batugamba nti buli bwolabanga akabonero konna kaba kalipresentinga process eri hoti ennyo neri emabega eri wansi bwa emabega ntegeeza ki nti bw'olaba General Yoweri Kaguta Museveni abazzukulu bamugamba tova ku main mutabani we yenajja natugamba stand by generator yes wayitawo akabanga kati netulabanga ekibadde MK movement kifuuse PLO Kasule PLU so ekyo kitegeeza ki nagamba dda wano nti twandibadde wakiriko nga tulina nakyemalira tukalakasa emyaka emingi naye ng'alinayo ekintu kimu kyokka bwe kiti kyetulyetaaga n'abaliddirira kyatukoledde ekyono kyambula awalala bakugamba ti mukulembeze General Yoweri Kaguta Museveni yali mubi naye yazimba railway networks ono tetukola ki tetulina so bw'obuuza strategy za opposition nze nja kugamba nti buli bwolaba akabonero ku side eri gye tuvuganya manya nti nno waliwo a pressure a force at play okimanyi nti Muhoozi yajja wano n'asaalimbira wano nategeka ebivulu by'omwenge era nalabe n'akabonero k'ekintu kyabwe ekyo kafaananira ddala akabonero ka Nairo no mwami Mayanja batulaga akabonero producer atulaga akabonero advertisement is about visual impression that is the impression I got bwolaba ekintu kiri nolaba ekigundi kiri omanya waliwo petrol station ya Shell kati bw'otunuulira kino ekintu ate laga mpologoma yiyo oba ng'oba mpologoma naye kali akagambo liigi ogenda usawagamba laga ate tulinawo premium laga kwegamba
ebyo byonna kye mbadde ngezaako okuggusa njagala kimenye nti waliwo pressure eri invisible ebeerayo at play okulaba obubonero obufaanana bwe butyo. Muhoozi yatandika nga omusirikale ayogera ebyobufuzi, akikola ogusooka nakizaako ogwokubiri, abantu bwe bayogerako taata we naye neyeekangabiriza. Okuva olwo mu State House olutalo lwe nakugamba oluliyodde kabusa, ababalira Muhoozi kiri Uganda ne Katonda olumubi naye lumu bimukola ki bimusobako. So ababalira Muhoozi bateekawo embeera okulaba nga ekiruubirirwa kyabwe kituukirira amangu. Naye munda omwo mulimu forces endala nga 3. Mulimu eyajjajja waliwo bano Otebe babeere n'emanji w'ekikomera kya State House babuukabuukaga jjajja tova ku maini tobikkiriza ebyabo tobikkiriza. So bino newankubadde nga tuseka byeraliikiriza nkuziza ku kiri kye nadde gamba nti kale at least yantuzimbidde a political system fena gye tunaashirayivingiramu twandimujuukiriridde ku ekyo naye n'ekyo nakyo kyakola ki kimulemye. So strategies tulina nyingi, twakugamba nti struggle eyaffe era ffe tuseka bwe mutupeginga 2026 2021 because gwe mwetegekera gyemukolerera. Struggle doesn't have a timeline. Because olaba amaanyi gemuteekamu nga tunaatera okuyingira oluvannyuma lwa electoral commission okufulumya roadmap nemutandika okugamba tukolaganire wamu kakati tukozese bino tukozese biri. Ngambye bwe nti gwe bw'olaba ekibadde kitambulira awamu nga kitandise okuwaguka manya nti waliyo force ekola ki ekola strategies. Nakugambye nti bwe tuzoogera zigenda basumbuwa kubanga mwe mutubuuza bibuuzo bya politics mu normal situation ate ffe mindset ya liberation. Tugamba tetulina yadde we tusinziira okuteesa kale ku kalulu oba kitegedde. So strategies zetweyambisa mu kyaffe ziyinza obanga musize mulindiridde. Kankuwa ekyokulabirako nti ffe tukkiriza nti namba emu y'okununula abantu kwe kubawa information, accurate information. Buli bwe bafuna okumanya buli amaaso gaabwe bwe gayozebwako obutamanya bakulaakulana mu circles zonna politically, socially and economically. So nze buli wondabanga ntudde wano buli lunaku olwo mba nziza okukola omulimu ogw'okugaba information of that nature. Kyova olaba ebigambo byange mbironda n'enkozesa yaabyo. So okusomesa n'okulwanyisa obutamanya lwe lutalo lutaggwa. It's a strategy that we have changed. Ni Otebe tebamanyi kati gye tuli olw'ensonga nti master plan twagikyusiza. Waliwo bye tukutegekedde gwe byolina okulaba okkirize nti baabuwe tuli wano naye ojja kutya engeri gye tuoperatingamu. Bino ebintu bibadde tebiriiwo, I must admit, naye nze nkubuulira nti biririyo. Neyanziza mwami Mayanja olwa kadde katutambuza tulina eddakiika nga 10 okubanga tuva mu kifo kino. Neyanziza nnyo mu abakomenti nze Mwesige Joram Chenjojo tweyanziza nnyo tweyanzeege agamba Uganda is in danger with such NRM politics. Tweyanzeege nayongerako n'agamba it is bad to be led by thugs calling themselves leaders. Tweyanziza nnyo obubaka bwo mukulu Mwesige Joram. Innocent alina byona webale nnyo kubanga kwoli. Comment ze igenda wa mwami Kasule gamba Mr. Kasule Ismail should not take Mr. Museveni seriously.
when he calls MK people as self-seekers. He once said that Muhoozi was excited to touch a gun and therefore he was training as a mere LDU. As we speak, the person whose father termed as LDU in charge of keeping his father in office as is a foster general. What an embarrassment. Watu wa comment nzera watu wagambye. Mwami Chaguba yagambye bwana Mayanja, if your aim is to benefit, I think you can join where they are serving, not where they are not where they've not even peeled. Mwemba mwagala okufunamu mugende wali weba servinga webajjula so seri gye bateekateeka okuwaata obuwaasi. Omu ku bantu Engamba yagamba nti mu biro ebyo banaabanga bamusaba n'amanyanga ebikusiki. Be bani abamanya ebikusiki? Kati nze sisuubira nti muganda wange Kyaguba Robert munnamukisa. Lwaki? Nti by his own confession ye politics we ali derived okuva mu lubuto lwe. Olubuto lumukolera decisions. DDM. Mama wange yangamba nti ekintu ekisinga okuba ekyomuwendo ku nsi kwe kubaako nekyokkiririzaamu n'okiyimirirako ne bwe kiba kyetaagisa n'okifiirako. Ffe twalondawo enzikiriza ey'okwagala eggwanga lyaffe nga tebalitusomesezza, kubanga n'abaagala olitusomesa tebalina moral authority to teach us about Uganda, nga be bamu ku barepinze Uganda, be bamu ku batanishinze image ya Uganda. Naye olw'okuba nti byatabuka bakondo kati balevirandi, tujja kukwata mpola mpola paka nga tutuse ku byetuyayanira. Okay. Tweyanziza nnyo tweyanze ndoza tugenda kubanga ate oba oliawo abakulu batuwa obubaka obusiibula naye nga tebannasiibula okomentingako ku ttale ensita. Tegana ntandike nawe mwami Kasule. Emyaka 43 sofa erijje lya UPDF era ba celebrations emikolo ku nnaku z'omwezi nga 6 ebadde weekend. Naye abantu abamu bakubye tooki mu nkolagana y'amagye n'abantu ba bulijjo okusinziira ku kifaananyi ekiriwo. Mu nsonga eyo wenjagala otuwe summary yakyo nga bw'osiibula. Kyanaku mbu abo betu celebrating because you see it is on record bwa abantu abasobwa omitwalo 50 battibwa eryejjiri tu celebrating naye kisuubira na kusuubira mbw abantu batuuka n'akakadde abattibwa. Bw'otandika okubamenyaamenya n'obazza mu myezi, mu wiiki, mu nnaku, mu ssaawa, ojja kwesanga bannayuganda bangi nnyo abattibwa mu gundi eyo. Budde buno emyaka 40 kye twandibadde tu celebrating mbw abantu abo kye bafiirira oba kye baabattira oba kye kyaviirwako kuttibwa kw'abantu abo tebiri bye biri mu kuddamu okukola ki okukolebwa. Kubanga bwe tuddaire tutunulira biki ebyatwala abantu abo bagamba bagenda mu nsiko. Budde buno singa Dr. Besigye tali mu kulwana kulaba nga yeegatta ne United Forces of Change okulaba nga tuzza eggwanga lino ku track. General Mugisha muntu yakamandinga kamagye ga Uganda akugamba Museveni n'abantu be bava kwebyo. Actually for them bava kuki kunkola gye baali bakola ki gye bagenderako mu nsiko gye balwanirirako. So ng'emyaka 48 ng'okyalina abajeno oyina bakano oyina amaloboozi agajjanga ga General David Tunyefunza Sejusa. Tosobola kuŋŋamba mbu tusobola okuddaawo ne tutandika okucelebrating emyaka 48 ng'okyalina 43 ng'okyalina ebbanja ery'Ekongo nga nali akutusibwako ku magye ng'okyalina abanamagye betuli wano kuteesaako ebirowoozo mu munamagye ali ne mu uniform avaayo n'akola political statements.
avayo naye n'akola ki ne yeetaba mu gundi ng'okyalina amagye mu bululu by elections zetuzze tuba nazo wano nga gagenda gawamba abantu gavuga emmotoka ezitalina number plate gawamba abantu gariding up polling stations gakwata abantu so ng'okyalina ebintu ebifaanaganye bwe bityo so to me I think there is nothing ekiri awo kwogera ku bantu banaze nga kyenkugambye eggwanga liri mu crisis budde buno what we need to discuss is okulaba eggwanga lino teriddayo ate abantu okufa abantu abifaanaganye bwe batyo because you see we still have mass graves in Luweero oshige twandibadde tugamba abantu abo kye baafiiririra eggwanga liri on track kati budde buno tugamba mbona eggwanga kati litambula mulimu democracy tugezezaako to consolidate democracy but there is no even space okulaba nga abantu ba exercising democracy in this country obadde oyogera ku corruption mwami Otebe agezezaako wano okwogera ku corruption n'agamba simanyi America simanyi biki n'egundi ya corruption gyeri mwami Museveni is on record yavaayo n'agamba Betty Kamya bwe yaleeta issue ya lifestyle audit n'agamba tokwata ku babbi bange bonaleeta lifestyle audit essente bajja ziddusa wano okitegere but you find here tugize wano nga tukugamba ng'okyayina eggwanga that extravagance eri mu administration mu lifestyle y'abamemba baffe oyesanga prime minister Nabbanja alina benzi nga mukaaga ezimutambulirako Benz naye Benz wezikolerwa mu German vice chancellor wa German chancellor wa German atambula ne motokeji oluusi avuga ne gala ati alinya ne train so nze abana Uganda nga bwe tuze wano ne Mayanja nga bwagambye bino tusobola okubanga tuseka tusobola okubanga tubyogerako nga buli omu alaba bintu bya bulijjo naye eggwanga lyo liri mu katyabaga ate tusaanidde ffe nga Bannayuganda okulaba nga twerwanako ffenna regardless of where we come from regardless of our political parties because even in the NRM tebalina space bamwami Otebe obalaba ngumwami Mayanja akugambye bulungi mubali wabweru ku kisagati bagamba banange muzayi tokkiriza ebyabo tova ku main bano babala mbakugamba this is our time oshaba so eggwanga lino tubadde ne history omubi mbuno tubadde tukyusa obukulembeze mu ggwanga lino okuva ku independence tubadde tuyiwa musaayi we don't want to get back to that that's what feche tugamba mu forces of change united forces of change twagala okulaba nga tukyusa ate tutereze eggwanga lino you see there are two things there is taking and managing power and also managing power to transform the country okulaba nga eggwanga tulitwala litandika okutambula ku musingi gwa demokrasia litambule emyaka 2 3 4 5 6 osange nga tuconsolidate ze democracy nga tusobola okuleka eggwanga naffe bwe tuba tuvuddewo nga tuleka eggwanga litambula mirembe so abatulaba mwena bali ku the alternative digital nga bwe tubagambye ffe tugenda creating budde bwe tunabo tuyina to talk about these things to talk about Uganda okulabanga fenna tugitereza ate the more we talk about these things ate the more we talk about Uganda tujja kukyusa eggwanga lino mwebale nnyo neyaziza mwami Mayanja nga bwe tusiibula ku nsonga eno eya Tarehe 6 n'obubaka bw'obusiibula kano akabondo ka piraawo kalina ekintu kye kankoledde ekyamagezi manyi bagamba nti nesaawa enfu waliwo webala ebituufu akabinja kano kajustifyinze bitubadde nga twogera ti obudde bw'okukyusaamu twatuuka dda naye bubadde budireyingiddwa obusongasonga ki obutinitini Tarehe 6 predominantly olunaku lwa NRA ntegerekese lwandibadde tululowoozaako singa tubadde tuyinzimbye ejje nga ejje lizimbiddwa mu bwenkanya ejje eririna a set of values kwe balizimbidde some kind of an ideology UPDF ne Tarehe 6 celebrations ffe ng'abantu ba bulijjo tezitukwatako lwa nsonga tukkiriza nti the mindset of UPDF the mindset of UPDF it is abanansi balabe abagenyi basiru that is the mindset kati ejje
eryazimbibwa mu butali bwenkanya. Lwaki si butali bwenkanya? Nti n'olwaleero ejje eryo twalizimbira ku muzimu ogw'obumenyi bw'amateeka, era obumenyi bw'amateeka ne bufuuka ekitundutundu ky'ejje mwe lye muyita eryaffe. Kiva ku ki? Nti n'olwaleero commander in chief wa UPDF ye resistance officer 001. Ekibi ekisikira ekyo okuva mu ggye ly'abayeekera ne tulireeta mu national service mu magye ge tubadde tulowooza nti attitude yago yanjawulo ku gano. Ebyo byonna bigenda kwongera okweyoleka ng'era obudde bw'enkyukakyuka bwe busemberera. Kyenva nsiima akabinja kano akapiraawo nga bw'osiibula engeri omanyi bwe baba babuukirabuukira mu ddiiro kyokka jjajja wa kanzu buli bwe baawula bwe bati jjajja awulira nga baagala mu linnya. Bwe bayongera okubuukabuuka jjajja agenda kwetega ne kanzu, tujja kumusanga awo nga tuleese amasepiki n'ebikozesebwa. Okay, mwami Otebe, ku nsonga y'emu nga bw'osiibula. Ekisookera ddala tarehe 6 lujjukiza banansiko olunaku lwe balumba Kabamba ne bafulumya essasi eryasooka eryakolebwa kati omugenzi Jeno Eltumwine mu Nsobi. Awo Mulemirembe we yali mu Nsobi naye olutalo lwabalugusa yali emanduso. So bwe bambala ne beeyubula ne bafuuka UPDF olwo kati eggwanga lize kuno malise. Olwaleero olw'obudde nti butono mbuzawo butikitiki busatu kansamarayizinge nti bannayuganda beetaaga amagye era singa otunuulira gundi enteekateeka n'emikolo egikolebwa bannayuganda kati batandise okudimandinga nti tarehe 6 ebeere ewaffe. Lwaki? Nti amagye gano ekifaananyi ky'omu nsiko bakyejjako bakyeyambula ne bafuuka bannayuganda bakogande bannayuganda aba bulijjo. Kyova olaba nti bateekateeka emikolo egyo bulungi bwansi bannayuganda ne babayambako era ne kabajeti kaabwe akatono bakafisaawo ne bakateeka mu bantu oba ne babazimbira enzizi ne babazimbira amalwaliro. Ejje nga bwe terisangika wano mu South Africa njagala mulimbuulire sangibwa mu nsi ki eryetaba n'abantu lyakoze ddi. Wano kyasembye Tanzania leader of opposition yavudde nagamba agenda kwekalakaasa amagye ne gagamba unakole mulanga lwekwekalakaasa ffe tugenda okukiriringa ekibuga owe nagamba sigenda kugenda nabo nagamba tetujja kujja lyejje lyotunyumiza wano. Bannayuganda newale kubanga mbadde mutugoberera ashe badde nungi nebaza abapanelist bannange naye moderator mwebale kubanga otukyaziza wano netukutambuza eggwanga lyaffe mu maaso. Akasibule nga ngamba bannamashini mbaagala nnyo wekitajirye wakire nabiika ensumba naye 2026 wetuli amu ne gundi n'omubaka wange njagala nnyo Kyagba Robert webale kubanga obadde ogoberera sheeno kwagaliza emikisa nokulaba nti mashini ogitwala mu maaso. Mwebale nnyo mwebale eddala. Okay, akatabo kano kondaba nkute kagamba nti cancer ate my bones, God preserved my spirit, kawandiikibwa mukyala Lucia Orikiriza Bariho. Akatabo kano ka mitwalo 6 gyokka bw'obanga oyagala kopi oyagala okumanya ku bulwadde obwa cancer butabo osobola okubwewala oba bw'oba obufunye bwetaaga bujjanjabi ki. Anyumya story ye because ye survivor yayina cancer yamulumba. So story yagitunyumiza olunaku olw'eggulo bwe twamukyaziza naye nga yasobola okubanga awona ate nga cancer yali ku stage 4. Obujjanjabi yabujjawa yakozesa ddagala ki basawo kyabo booli awo abamuyambako byonna biri mu katabo kano. Weekwatse kopi yo ku mitwalo 6 gyokka ng'ojja kuba ku nnamba y'essimu eri 0783047785 0783047785 osobola okubanga ate naawe weefunira
bwefunira akatabo kano osobola okusoma otegeere munnange ensonga ezikwatagana ku bulwadde buno obwa kansa. Naye nga okusukkaawo sisobola kubanga nnyongerako ekigambo n'ekimu. Njagala kubeebaza bwe tutambudde bapanalist abasobodde okujja olunaku olwaleero mwebale nnyo. Nammwe abalabi abakomenti nze tweyanziza nnyo tweyanzeege. Nze Omumbejja Luwedde Lilian obadde olaba Voltage. Neebaza mwami Ali alibawa ku kamera ne mu control room omwami Muhoozi Arnold Anthony. Mbagaliza kubeera bulungi mweraba. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.